wuuyo mutabani owuuyo. Ni mwana wange Kisuule, kiki kino kyonkola? Akola kikino? Asante zange zafaati amanyi gange zafaati ddala ganya leeta wano moto. Kikyonkaabya amaziga. Kisuule kikyonkaabya amaziga gwe. Nawe wakati ogenda mutuga. Onaota mutte. Kisuule genda onaaba ogenda mu nju. Genda situka. Ebisala byange byemmaze sente zange zenkwononeddeko. Kati tuula. Naye Mukama Katonda. Lwaki onkuba omuggo guno? Tata bulira bulungi. Omujjeeri. Bulira bulungi. Lwaki nze era? Siri mubbi tata gwobbiro. Ekirabe awo kuba bbo nasoma diguli. Sakala kuwuliza ekintu. Bana nga atasoma mu nsi. Omujjeewo. Tiwasoma. Noseri ku kkubo. Sente zange zenkwononeddeko mpitirivu. Naye ne bano abakima amazzi ne bavaamu ekyomugaso. Tebasobola kuvaamu nga kyebuddemu. Kisuule. Genda. Ngezi. Situka. Agenda kusuula. Tuula wansi tuula. Okiraba kyenagambye Ekikulu gwe nja mmala mwerabirako. kati musanze nali ku kkubo engeregeze oba yasuzeewo alabika yasuze nawo nga kano kagundi kano bakaita senga ziwa nga yamuyoolayola akanze kuŋŋamba nkwatiraako koze nkwati kyekyo era nange nekizulira kati kifaananika ebintu byo binsobera. Nedda kankubulireko kyogewalana Kisuule olwokuba gwe olina abaana bataano temuli yavaamu nti wuno yasoma oli omwana tafabbika eyo ey'okugwa ku kkubo diguli ezo ze nziwerera abaana bange abaana olina bayigiriza mirimu oba kusiba nviiri bamuloga kubanga yasoma nnyo bamuloga tosobola kugwa ku kkubo oyo Kisuule okimanyi nti zina enviiri nga watandise zisiba zirimu ssente naye kakati mbwowerera mwana omuwerera biki byogera omuwerera oluzungu lulu nalufuuyira wali wansi tugende naye akaana kalaika kamutu tugende gompe gundi naye ma naye nolemera ku mwana wa munno wange webala okulongoosa webala okuuma eno Kuumayo taata naye amaanyi gakyalimu. amaanyi tolina kakati gyewe maama budde wakeeyo nga ninamu obuzibuzibu obuzibu si bwa muwalawo nti yantabidde n'obungi buliko nomuzukulu ziwa omwana oyo nakwata ssente zonna mu bulamu bwange okimanyi bulungi n'obusente bwe wanyambako oba okuzimba ennyumba eyo nenkwata buli kyonna ekiramu kyonna neetika mu mwana n'asoma ne bamutikkira bamala omutikkira diguli omwana ekyeyandibadde ngaekirabo okuneebaza okunsasula akomawo natamiiro Anyonyo. Omwana yo okuva ku makya paka kawongezi n'afuwa oluzungu lwonna alufuuwira ku walagi n'afuwa luno n'afuwa luli luyita mu nnyindo ne mu matu oluzungu bwe yali atandika omwana oyo yatandikira mu ssomero okunywa saategeerako nze omwana yatandika bw'asomaawo n'atandika okunoonya emirimu buli naku akomawo awo taata nze gumbuze nomugamba wano n'agendako wano nange kale neeteekamu kumanyi munoonyezeeko emirimu kati emirimu bwe gibula ngenda okuddamu okuwuliza simanyi gawuni oba biki ebintu bwe bityo nga emirimu awo gibuzeebuze awo omwana oyo omu yali akwata gawuni awo nemuga gawuni girekeemu nakubeera mu nju n'anoonya mirimu kati omwana emirimu oluvannyuma lw'emirimu okubula yasalawo okunywa anywa okuva ku makya paka kawongezi naye nga ye nnyina alowooza ki ku mwana ate akaabya oli amaziga nnyina akaaba maama imaama wakaaba ate nawe okimanyi ku bazadde olaba nze wano bwe twakuba embuzi ya mutwalo gwe wali ne tugimenya nga wakaaba amaziga abagenda otwesiba ate munnange zaalimu singa zaalimu nandikaabye naye ekiyiza okumbuuza kubanga nafuna kuno kuddagala eryomujjaku ebigaana naye ebuuza omwana gwakyanywa bwabwe oba bamuwongayo famire yaffe yamuwongayo baani muwonze nga tobimanyi mpozi gamba nti baganda bo nga be balina obukulu bwabwe omwana ng'anywa
omwana anywa nnyo gwe tuweebuuzaako ku bantu abalina abanywa omwenge abamanyi ku ddagala erimuwugula ndikoze byonna obikoze biganye bajja kutuuka okusamiza kati olaba ggwe ate kati ndi musanyufu kubanga gwe John omwana ali mukukola mirimu omujija ojja mulemesa n'okukola kati kankubuuze gwe Kisuule tomwegomba Kisuule wamma oyinza omwegomba Kisuule asiba ali eri mubuulire enuku yebaluma asiba ali banywa myenge bakola biki kitalina kyafu ennaku zolumbe olunyuma nnyo sinafuna maanyi gagenda wa mukulu banambye yagaggawadde kati gendayo oli omwana gendayo omugambe nti empeke za maama za mitwalaga akuwe sente omanyi kazaalina kati banange nkubuulire gwe kankubuulire nzondabula nawulidde asimanyi kati ayagala genda omugambe empeke za maama zabaddamira ate kati naawe ogenda zingulira sente omwana agenda kuleeta genda omugambe maama badde nebaza na bwebaza watendeka omwana okukuza abaana abataasoma notendeka omwana kati sigoosaba abiri nze okyansaba yadde ekikumi kyaki empeke ze zaweddewo za mitwalaga ngenda ntya mu ddwaliro akumpera emitwalo 2 ogindeetere ndaba obuwuta bwe yajja wano oba ddala asobola okumpa ezo sente yangu wagenda mama kangende ate teweerabira njagala naawe otandika okugenda ngaoweerimira ebigundi ebirime byo nange tata nja kufuna sente kati leero lwogenda okumanya nti abaana abaasoma baba n'obwongo nange omugamba nampeerezaayo ebisaati bimpeddeko ennaku z'omugambe nyambala biveera kati wulira ebigambo byera so singa wasiga n'obaweerera ng'oli omwana eyagaggawa ono omwana emitwalo 2 tagenda agenda kumpa 10,000 ezo agambye atya wano Kisuule akola ki Kisuule alina omulimu ogw'ebbeeyi musalako omusala ebigambo kuba ndeete kagaali tugende wa taata wa Kisuule ndeete akagaali nkutwale wa Kisuule waabeera ng'anywa mu mabaala Nata wasoma nnyo ne diguli oyo nyabanzala ne nawe yimirira bulungi oterere oyo wala gyafeje emirimu gyakola Kisuule ne wafuna buzibu ki kyekyakutuukako education wanje nasomerayo soka oterere nkubuuza ebibuuzo byange bulungi nnyo obiddemu tojjaayo wala jinga nkyakubuuza kati Kisuule bazadde bo bayambye ki Kisuule bazadde bo bayambye namugulidde ekanzu gwagiguze emmotoka bweri tolota zukuka emmotoka bweri zukuka kanzu wagimugulidde toyina kyogazizako bazadde bo yaddoomu bannange yakisuula ono mwennyini ne bannaye abazadde bakola losi naye bakola losi amagenda n'amadda toyina makulu kwegaba gwe diguli yo wagisala wagiteeka eno mwenge kati Kisuule kola ekintu kati olwogera mu mwenge tunule beeramu amagezi bazadde bo bayina omu n'amagezi toyina mpaako kale kale tate wange akuba bro si w'amaanyi mpaako kale nange omanyi tukole bweti mujja tugende mpaako kino kisiraani kirwana saagala okwate mutambula tugende Kisuule mutambula tugende otutamye Kisuule beeramu amagezi era bamugezi oddemu amagezi talina magezi banaye taata Kisuule bannange nkwegomba mama Kisuule mwebale kubeera mwana ono oba ono aseka abaana bamulema okuweererako yadde omu banaye negomba Kisuule ediguli gye yaleeta zitambadde nkyajjukira ogonzi n'ogamba muwala okuleetera emitwalo emeka 2 agenda gamba agenda kuleeta oyo muli muti eyo mama John okutata John gyetuli naye bazadde bannange ennaku eyakinaama gwe yaleeta diguli nze sigifunangako abaana bonna abaweeredde bali wanene obasi nze natoba otegeera diguli ogimanyi munange gwengaomusanyufu nafuna omwana n'omuweerera paka omwana oyibuuza wuuyo mama Kisuule
inze gwolaba twawerera nentoba n'oyo nenkuba buloka nenkola buli kimu kyonna nga njagala omwana abe bulungi nempiriza buli kantu konna nempiriza okwambala nempiriza ebirungi nembeerera omwana ye taata Kisuule mutuduulira twaze wano tuduulira laba olaba emeka omwana owaffe atuluma ng'eki bwe twaweerera okumutunuulira ng'afaanana atyo mutuduulira mutukudaalira muno kiki Kisuule bamutikkira kituufu abuli n'emiko gyenyambadde eno gyenyambadde bano abaana b'ono gundi eyafa ono omukyala eyafa oyo bano bajovia be bagindeetera ng'akasiimo nsaba muŋŋambe bulungi Kisuule bamutikkira Kisuule tebamutikkira omanyi bino ebiwutta bya wano byaŋŋamba Kisuule bamutikkira eddiguli bamutikkira diguli nti enjagala ate mu basale obukonomikisiki ne bamutikkira basale obusokinik bulijjo mbeera wano kati ne bamutikkira Kisuule ng'amaliza okusoma bwamaliza omwana anyuma bazadde bannange nena nange nakiwulira ekyangu nakiwulira nti bamutikkira muyinayo okwo ku mulimu muwe ku mwana waffe ate emirimu kibakubakuloka ayinayo ku mulimu ng'asobola okutuyamba omwana afuuse ekitagasa omanyi kati kambabuulire ekyo kyekituleese kambabuulire omanyi omuntu otandika mpola naye muwala waffe gwe mulaba yafunye gye emirimu yatandika kulima wano okufumbafumba bujayi awo agiragiraba ebyo byenyumirizaamu ebyekisiru ekisiru ki kubano tebagobanga Kisuule yaleeta amagezi bazze kubawa amagezi muzabbawa amagezi abaana kuba bulooka otandika mpola nsaba kibwekye mama John mutuyambe mwogere ne muwala wabwe nze Kisuule nja musitula mutwale ku faamu kwezo faamu ze amukolere ku faamu ekirala ate manyi n'okubala yaguze yiika abiri olwali yakikola ayagala abakozi abisobola abajazi tweyanziza linda mala kwogera naye sirika gweyogera nnyo wama mama Kisuule awo oba tobayambye omanyi ekyebbeeyi ekiri mu diguli oba tokimanyi kati oyagala Kisuule agende mu mabuloka nga bano abaana bo bootaweerera webaweerera nga tebalina magezi Kisuule alina amagezi alina obwongo diguli yagireeta musajja munange nze wama kankubuulye mama Kisuule tugende kankubuulye katugende tetuna kyakukola nze natandika n'abaana diguli tewagisimba mukama gye yakuwa ate ugenda otuswaza Ate lwaki? ojja otanga enviiri sifaanana bwezi Ate siyina ssente zisitereza. lwaki tewangamye tolina ssente Nze baba natidde. Ng'otyaki? nja kukakuba olugi Ng'otyaki? watidde ki bulijjo oza ensaba sezikuwa Ng'ebirala abikuwa. Kale. N'olwaleero natidde baba bansonyiwa n'oganja kusaba. Ng'omusabanga ebirala n'akuwa Tabe enviiri muvi. z'otidde tusanyusa okubalaba nange baana mmwe mukomyewo era mutukyali kozi gwani shana ate ono nkaddiye ekyaddala amannya sikyagajjukira nga nsanze okubalaba baana bange nga nsanyusa anti munange anti tujja ku kyalo ojobuuza ku bantu kati ono maama wammwe yandese ekyabuuza ku bantu ye nga mutuulire wabwene ndi olimba tugende munda tugende mu nyumba temwekoya twezedde wano mami badde mbalinza olw'ensonga ng'ono mulese kuba ye mwade temulabyeko sorry kakati kyetugenda okukola baana bange olaba nti kyemwakola ngize kukyalo konakona Kisuule ali denani simati Kisuule banange temusanzeewo omuntu wano niyaaliwa ziwa ziwa jangu yitawo wano mama nakulasa kutunda manda oli eyo abagenyi bazze oli kuki bano bazze dda wano bali wano waka gwe toliiwo ozuwirawo era gwonsanze singa nze nkuzaala lwaliwo badde ojja bagenyi Yono wediguri. muze ono ye Kisuule Ye Kisuule wediguri. waliwo asobola wano mujogo Katonda wange. Kisuule ono ye Kisuule Owediguri. bonze enfudu
Taata wa degree. Sure. Ani? Mama. Wasomesa nze. Tata, mugambe chemistry. Mugambe chemistry. Sirikako. Tulekeeko. Kai. Kisule mmanyi Onze jukira. Kisule. Tonywa mwengo tyo. Ebitabo byakumenyera ki? Tasobola. Buli wamumwanga mumo supporting anyo wala chichi muba muyambi. Jovia. Wala munnamu. Mutwa. Wata kumulira ziwa. Taja kwenanga chupa zili wano. Mugende. Ziwa genda. Mzee oli mukanzu. Ziwa gende kwange. Chichi. Mbuli nechezibu. Omwana gwe mwateka mwezo zonna sente. Omubwati. Yeka bwati. Tata no supporting omwana anyomenge nawe kenyine no mudize chupa agende nayo. Atezoro zanzengu mulagira agumye. Tata bera serious. Simulagira akanyo mwenge. Wabula omwana oyo golaba. Yagenda nakwatagana biko. Chobola banze nakoma mwesi phone nonya kikosi kyensoma butaberanga abo. Omwana gye batikira degree. Zenange yakoma P7 musingako. Obadde engeri gye bazibatika oba zibamenye emitwe era niganda bamutika nene Mukiyina. laba eno Katonda yasala wanyu omwenge. labayo kati engeri gye bamutika diguli kati nene erabika yagatta obwongo nga nene kati ate gwe tebakutika diguli bakutika simaisa Kale fine. Musazeewo omwana wammwe afuuke zondo kuba kituufu ali kati zondo. Ekyo kye mwasalawo mwe mulinga kye kibasanyusa. naye mwakoze bulungi okimanyi nabadde nange n'ekitiibwa nga mpulira obuvumu we muli mwenna bweda bwetunula bweti neempulira nga ngoyo omugole wamu ali wano kati diguli zimuli omwana bamutiisa diguli ezitowa owaye naye era nalwana naye ate naawe kankwebazaako ensuso omuligo wangi ziwa muna batunula mikolo muna ekidomo kyabayiseemu ate oyafudde amazina Tata musanyu. yali dobasabani nneka Ate saamuyiwa. kakati nasoma bulungi. lindako kakati genda ogire omutwe guli ogembuze buletere ku mugenyawo tekusuba Masebo. sijja kuwuuta wabula kasupu wandi tumwekoko y'ennamba Masebo, we are sorry. ngamye mutwe ziwa Soko kakati kale genda kyenkuyisako kuyozaayoza Masebo. webale kusoma yasomye Nebaza taata wange ono bannaye. muganda webale kuweerera ekyo kikulu Yakikoze ekyo. kati nange ekirabo kyempadde omwana Masebo. tekibayisa bubi saagala mugende tinajja bamalako bintu byamme olwokuba yali agala okusoma Masebo. otandika okukola tereka ekifo kyammwe kyeddese kitwala kuguza si mutima mubi kizula banange naye banange sajja bbinga erikula terituukikako sajja bbi banange ng'olina omutima ng'olina omutima bagamba kyowola ekyo kitegedde Ekyo ngena kikola. omaze okusoma kola sente noonya woofiisi fuwa oluzungu nga bwe walufuye ku mikolo ojje omusajja omudize sente omuteremu amagoba age ganaabagambye N'amagoba tusobola okugakuwa kubanga mba nfunye omulimu sebo lindako mujinja kukola ne baga kyowola otudde obanja oyimiridde kati nga saagala mukwano gwaffe mukole obaddi sente saagala mu magoba kwale sente zaabwe muzimpe
twala awantu wano sajja bannange sajja pia tonakuwala ekituufu kiri nti nina ennaku ku mutima gwange muganda wange ekituufu kyonna wakikola na buli kimu kyonna okikoze era nkwebaza olwe naye omwana gwe naweerera omwana nensomesa neneyagala nga mmanyi nti ekikoze naye omwana byansasudde tebitegerekeka mwana tamiiro anywa kuba kumakya namutwalane kwegamba wona ngezezaako buli kintu kyonna okumuteekako eno mu ŋŋanda okola ntya yonna naate muganda wange gwakusinga ononsonyiwa kusalira omusango wafaayo nnyo omwana n'omuweerera n'oyiwawo omubiri n'otunda buli kwalina n'omwana tewamuyigiriza kukola tokaaba tuyige tokaaba kati gwe tolaba olaba guma omwana oyo alinga gwe kati kankuwa ekyokulabira okimanyi nti abasinga bamanyi nti oyo bulooka wange onera bulooka wokimanyi okimanyi nti mwana wange mwana wange yow'omunaana oyo mu baana bange nimumunaku era kino nkikuliddeko gwe munywanyi wange ne kasa yasomako kati nemuyigiriza emirimu ate netweyawula kati gwamulaba olowooza bulooka ze kudiiringa naye nga mwana wange muyigiriza okukola buli kange wekanawe kali aba akamanyi ate nga mu abantu temutegedde kirungi okusoma nekirungi okuyigiriza ate omwana okukola kati nze taata wesaasoma nenayiga okukola era banjigiriza okukola kakati kusaawa olwali nfuna ekyokuyiga bano abaana baffe abato abasigaddewo bayigiriza emirimu bakole basome nga bwe bakola omuntu ne bwosoma nga tomanyi kukola amazima oba omenyekedde bwereere naye tusabe katonda omwana waffe mukama amusaasire ave ku mwenge tomukyawa yongera omuddaabiriza omwe kansolingi ajja kutereera yanziza wansinze okuva omwana lwe yampadde abiddaganya katina musaba ate teka kumenya nnyo mwana wange akyagula bibanja kati ali mu kooti emisango gimudimbulako anoonya baana basomye bamugolereza eri ate bagambye akasente kange yakuweererezaako akange yampadde za transport emitwalo 2 kale namuvumanga bambi omusiiwu akange geyakuweerezesa okukalike kakange ate sente zirabe kutwawula naawe bannaye nga kisanyisa okubalaba emwe balekusolera mwoyo baana mmwe leero mutambuddeko mwenna basatu muweddeyo kati mbaweddeyo kambi munyirira mulabika bulungi kati ekibagana bwe mujja ku kyalo kuno ne muzunga ne mugende wagundi wanne mutajjao ono bambi yajja n'atulabako yemu atulambula nnyo akubona omuwala mwewulize nnyo ate ye kuva buto nayinida ekiri bwe kiti omuntu yenna abeera n'embeera ze ate embeera ze tezisobola kukyuka ne bw'okola oti kyova olaba ono era ne mu buto yalinanga simayiro ye bambi naye gwe kikinkoze kati nkoze ensobi okuba nti ndeeseko bato bange tusanyuse ate wakati kyendabye bano abaana bange mbadde njagala bakole ki bakwatagane sibatwala mu kibuga njagala bakwatagane kuki babere nga mukolagana nga fe wano mujja mutulambulako tukwatagana anti enkwatagana gyobadde oyisiza mbadde sigitegeka kisule wali omumanyi naawe kisule omumanyi oli omwana eyasoma ennyo owa digiri gwe kisule toma akola ki akola ki kisule mumanyi akola ki ennaku zino tumumanyi kisule oli omutamiivu gwotamanyi naawe waddanga wakuno gwotamanyi kankubuulire bano abaana nze mbazaala naawe gwe wazaala naye era kisuule atusinga ekitiibwa naye kati ate buli wenzija wano ekigambo ekyo kikozesa nnyo simanya bitiibwa simanya tusinga ekitiibwa nze nagambye nasoma ogambye yatuuka emakerere ku lusozi kati nze nava we makerere neŋŋanda mu kikoni
nze namusingako temutubulya namwezi diguli digwete zina amakulu esaawa zi naye omwana bamwambaza gawuni oba baziyita ovulo gawuni kiri kyoyogedde kya gawuni naye nayambala ekikoofi nemmwe kati kambuuze ekikofira ekyo akirya kwalya bwoba tasoma ekifuna kyaki nze kati saakyambala ndowooza maama siina kyennina nze atendesa abaana emirimu buli omu kati atandise okwekolera ebibye mukulu waabwe yatandise ate awo ntabuka n'okutabuka kuwegera ku baana wange tebakoze tebalina kitiibwa nga kati emisango bamuwolezantabuka sirikako kiri bwe kiti kakkana olw'ensonga abaana bo baanabo simanya kisuule naye kisuule nange nzenze kati oyinza okuleeta kisuule ku mwana wange mama kisuule kituufu obuzibu butujjidde we butujjidde weewano watya nti kisuule kituufu twamusomesa n'afuna diguli tetumufunyeemu nnyo makulu gali awo naye tikiriza tumalamu maanyi nti tuleke kuddamu kuweerera kati ekisinga okunnakuwaza n'okundeetera ennaku mu mutima gwange kwe kubanga omwana wa muko tasoma madde mmanyi mbutuufu by'oyogera mulimu ensonga kakati nkubulireko ekintu eki temuli oyo omwana omulaba sisobola kuddawo mumusaamu 10 kyange n'eki mubuuze luli namubuuza namugamba emu gattako emu nga tabimanyi azimanyi ozimanyi taata emu gattako emu ziba mmeka 11 ziba nnya ndowooza owulira naye bw'omutwala ku ssomero n'omusomesa ajja zitegeera mbimanyi nakati mbimanyi nnyo obimanyi nagamba genda wali eri bakuwa oyagala nnyo soma nagamba genda wali bakuwa olulimbi ofune ssente nkuzeeyo ku ssomero osome wagenda n'opakasa sayina nkumbi kaakati kyetugenda okukola tukole bwe tuti kaakati gwe kubanga era okusoma kukulese bwe kukulekedde kati bakujja mu P1A ne bakuteeka mu P1B kaakati awo tugendagendanga naawe mu bulooka oyige kukuba bulooka naye nosoma nkyasobola kyekyo mikwano muli mutya ekyaki abantu zino otamba mukeeka etufu wakikuba banange omulwadde ali atya mami waffe naye nga sente zabatuuse kyomutya obuyaye bwabalemberamu nammwe era gwe mulembe oguliko wali mulembe blasa lengerengera sasiro yenna naye kati mumanyi nabatwalako omusaaluuni bamusaleko enviiri era buli mwasale sitayiro gyayagala nabengato mukyuseeko okimanyi nawe okuyiribwa ewaffe tuyiribwa buyiribwa otafuna mazzi gokima inafuna kyako nebanamu omuyiga osevinga leero emirimu zakendera baba abantu bafuna butaapu temukyasevinga anti emirimu tezikyalabika kati nandibadde nyambala zino engatto zino era mbalaba naye nga tugendagenda mu saaluuni musaleko enviisi wekiri ekikulu va mu bya palapase naawe tutwaleyo nakati taata Kisuule olunaku lwe mwajja ewaka saabite mwali musaagamu oba mwali muwogera mazima nti Kisuule yayonomu mutuuze munnange nje kyogera bwekyo kubanga owangalidde ku kyalo kuno obaddeko nze gwe mulaba mu bulumi obungi munfuna yange munkola yange nakola buli kimu ekyo nekisoboka obulamu bwange bwonna nembuteeka mu mwana obwesige bwange bwonna nembuteeka mu mwana nga nkimanyi bwamaliza okusoma ajja tuteekako naffe mu mbeera enungi ekituufu kyo muleese kukakasa omwana kyaliko nze mbadde mmanyi wamma byakulimba kubona yangaye mbu Kisuule asula mu mabaala mbwagwa ne kukuwa olumu neyeebaka naye omuleese kukakasa ki ati badde kugamba omwana looya
ne tukunoonya newuwo nga tosobola kutuyamba mikwano nabaki gino ddala bana eziwa kati yalaga mbadde ku mulwadde kati kyajja atandika okutambula ziwa waali ziwa sasa mbala wa anti emisomo gigenda gitya bigenda bulungi abana eziwa njagala nawe oleeta diguligana amaka ga diguli era ngenda gire wamu olina okuyiga ekola mirimu n'amaanyi akola kale bw'asoma naye nga gundi olina okuyiga okukolesa amaanyi olina okuyiga ddala mumutwale byemikono kati nkuba naye buloka nkuba naye kirungi mugana bwoba otandise omukozi kirungi abaana bema tebasaana kati ate diguli muzikooli ziwasoko gye diguli ajja kufuna naye banaye taata gwe olwokuba abaana waboono bwafunamu omu bajja kakati oliga olaba ogundi oyo yaguze naye egaali nga gye nasookeraku nange okusomba amazzi kati asomberaku oli abadde asomera mumikono abadde asomera mumikono kakati ate yaguze egaali egaali ze gyetulaga tugenda mu katale wali ggula bintu naffe kakati mbadde ntambuzaako omulwadde ono tugende wali agenda kwa check-up bamukyekireko wali natujjaka 15 nabagulirayo kamotoka agira lwakuba ekooti anti tabanakumaliriza mu kooti nebambi ebyeddagala byo anzijanjaba omwana kati okwosa gyempaddeyo akakadde miliyoni bambi nanga mama gula sente nno zigenze omwana aleese sente kubanga kati luli waliwo yamperezaawo ate nda nga mugamba ng'omanya abakyala balwawo kupiikinga yalwawo kipiikinga naye ndoza tugende naffe engeri gyetugenda ate kati bano abegundi ab'ensigo we bajja bangi bagitwala abamubanga mwagala enkumbi ngenda bagulyayo abakugambya ensigo oba bijanjaalo oba kasenkumbi mulina tweyanziza ndoza tugende ffennaawo kubanga kakati omulwadde tomukuteeko omulwadde mukwateko mugira mugenda nze kanzireeka katesobola kulekana okugundi kakisuule tugende mu katale tutuuse we tujjira ate wange kampisa ndi kukyala genda naawe era ngenda mwebaza naye yitirayo omugambe kozi oddayo kati bagenda kunkyusiza eddagala anenyezeyo akamwali ajja kuwa nange njagala olwa akamwali akenjagala kati olaba sinafuna maanyi gagendayo nenjagala ngendayo sokoleke yafumbirwa akyakola toyogera byakufumbirwa ajja kwonooneka akyali oyo mwana wange akyali muto muleke asooka akole sente kakati oyagala ezekisule kati ngenda mugamba ndi ekisule azeede oludde kulya kati agenda kuleeti kakati ate ekiralo engato zolina twafuna kyabugagga kya famire kyekyokukola omvisa yogera byoyagala ebirala ebyokulya mugamba agende eri kati ndayewabira mu kibuga mpuliraeyo mundebe ebikopo ebinene bino ebyemitwalo 8 ngira mpoota mukasi kyenda kuwa ngenda munyonyola mama wo ekikulu opakuka basange obudde yogera ebirala yogera ebirala obugagga gwe wabutwalamu obwo bugagga bwange namuwa ebyokukola senga saalinze mazima yandiyize ebyokukola ojja kunjira olugendo biwira byojja ojja kunsazaamu olugendo omwana nge nensanga nga talina na ssente toyogera bya diguli ezino ez'okugwa ku makubo tumya ebirala kubanga zoli omwana buli kimu akirina omwana tujja mukoza nga tumusabiriza nnyo nawe alina
Kikyati. Owaaye olaba ebigere bino tubadde tujja waka. Siriyo era munsanzirange nkola ki? Ku nsonga gye twayogerako yensonga ebadde tukoze eki yebadde tuleeta gye twayogerako ey'omwana waffe. Ekyo kitono. naye tufunye omukisa ne tukusangana wano. Naye kaakati kaki ngenda batwalayo lulala. Kubanga kati muwala wange akyalina ebimutaataaganya ewala gye yagula ettaka abali mu kkooti bakola batya kati ate ayagalayo abantu abanamuyamba ku misango gye. Ate kati ono Kisule yasoma kati ebyasobo bisoma kati empapula ezo mayizigira mu luzungu. Kati ali mu kkooti yagula yiika 2 ayate kati bakire batya ate abaana ne bamutuuka ne bakirabe bati. Naye kati ayagalayo omuntu anamuyamba awo. Kisule. Ate mbadde ndaga eno gye bangambye simayiroya. Oya busobola Kisule yamusomerera. Boogera luzungu ate Kisule. Ndoya asobola obwagunde Kisule asobola obwaloya. Bulungi nnyo. Luzungu. Luzungu kakati ate yasoma masale yasomera ku basale yasoma masale of economics. Kakati bw'abanga akisobola ekyo mumpiteko enkya naye kakati mbadde ngenda kuleetera maama waabwe eddagala kubanga yampeereza akakadde naye kakati sente ezo sinyongi kutereka mu nnyumba akakadde kazibu kakati kansooke nkatwale mugulyeko eddagala kireko omugundi mujja kudda enkya twogere ng'egyogende ate tubadde tujjeeyo ndoza tugendere ddala kati musooke mugende mujja kudda enkya kati ozeeyo ate waka mujje enkya kati ozeeyo waka ngenda kuyita muli eno kapite muli eno kale tewali buzibu naye nedda takulimba kakati okyukira ati Kisule amanyi oluzungu ate muli eri Kisule afunye omusajja abadde alage tumugambye naffe tugende eno ate nadde anti akugambye alina akakadde tayagala kati tumanyi bantu balina sente. Abantu balamwe bali basibu. Olaba abantu nagamba ku kyalo kino nti abantu beesiganye. Kati gamba nange nga ogenda weekulubeesezaayo. Mu butuufu oyo Maama John watomulamu mukazi atunula ng'omulogo yennyini. Bandibanga baaloga omwana waffe. Ekyo kyo akabuuzo jjako. Gwe tunuulira kawalaake kabadde wano akanyookako n'enfuufu. Naye saawa eno mukagagga kakozesa n'abagagga. Simanyi kayagala balooyo wuli ebintu bye boogereramu eyo simanyi makooti biki. Taata Kisule nga twatoba nga tewali mulimu gwe tutaakola tulabe nga tuweerera omwana waffe bamusiraanya. Naye ekirungi amanyi oluzungu lutuyamba ki kati lutuyamba ki tulira bali mu misango kyekyo ensonga oluzungu terina kyetukugasiza naye nakwata sente zange eza buli ngeri zonna ezikwata nenkwata mu bunaku bwange nemperera omwana ne babuloga omwana waffe tugendayo batuduulira buduulizi balogo ono eyatulimbye mbu simanya tukeere ku makya tumunoonya tetumulabako naye waka wammwe teriyoko kubasawo bakugu tuloma bana abaganda abasamize baabwe bati omwana oyo bwake ne tumutambulirako kubanga tukoze naye ate twesige Katonda kituufu saabekoleramu nze n'ebyobulogo naye ate engeri gyewaŋŋamba nti twesige Katonda tusigale nga tuli ku Katonda tulira ennaku ate kugamba waliwo embeera ekutuukako n'ekuzitoowera n'ekulowoozesa ebitajja tugenda kukola tutya kati omwana yafuwa oluzungu yayogera buli kimu kyonna kana akaana akabadde wano kamere ekuza emisege nga kali awo konna kali kafumu konna kali bwe kati kekakozesa kalina faamu nkulabyeko kati njagala nzire waka omulwadde omanyi omulwadde maama wo njagala ngende nga era bwenagambye mwekisula twagala kumuzaayo tulabe kiki mu lubuto omwo kiki ate babeera bali mu mirimu bagenze kukola kati aliwo yekka jjukira gwe wali okola ki
Nfumbira kachai. Ne kati daddy kusonga tetwogeddeko ko. Mbadde njagadde. Kati sente zino. Tuwakolere. Tuyanza. Ndekisera kwanga nyimiri. Tuyanza baba. Babi daddy. Tukakunyi babi. Webale kubeera mwesigwa. Ate yongeramu mu bwesigwa. Lwaki teweewummuzaako? Kati oba naafunye ntya wulira waabuuza Kisuule. Mwanange lwaki onkaabya amaziga? Senga okimanyi nti nono oyinza okikkiriza nono namulonzeri ku kkubo. Wulira. N'abaawo n'omusajja eyazze n'agamba yoyo wa diguli. Nze sinagendako ku kkubo ono ziwalimba. Naye mwana wange wankaabya okuva ng'oli muto nenoonya ssente mu bugubi. Lwaki onkaabya ne kugina emyaka emikulu nga nkaddiye? Ate emirimu gyabula naawe okimanyi. Kati bwemanga nasoma diguli neetanyamba. Naye kiki ekikunywesa omwenge n'onswaza ekyalo kyonna kati singa si munnooyo naye wulira wenna owunya nga ttooyi. Yenna gumukozezza kusinga nonnyirira. Ngenze n'okugenda. Tuula wano. Sikwagala kuva wano olunaku luno. Saagala kuddamu kulaba ng'onywa omwenge. Nze nja kwettira sigenda kunywa mwenge. Oba bemansomesa nze n'okuba ayina eccupa ono mumanyi. Kacupa kange naawe. Lwaki tobanga banno n'ompeesa ekitiibwa? Ate kati nkole ki? Banno be wasoma nabo basana bonna obalaba abaana bategeerekeka. Jjukira bo basana baabasomesa birungi. Nakuweerera bubi. Nze yatobanga nenkuba bulooka nakuweerera bubi mwana gwe olyoka otandika okunywa omwenge okunswaza. Mama wanzije naye kati simanyi nange simanyi. Kale ne byasoma tamanyi. Ziwa. Mutwale muggalire mu nju. Sikwagala kufuluma olunaku lulamba. Mutwale muggalire mu nju tafuluma olunaku lulamba. Ate teri kuli. Mukwate. Gwe ziwa ne mukwate. Sisibye bulungi. Kuba ngamba nti onywa nnyo n'ofuuka lujuuju. Nze nga nsiima. Ate ani akugamba? Maama, olaba kyensonga lwaki njagadde muleeto wano twogerere wano. Maama njagala muzzukulu wona asigaleko eno naawe omubuulireko naye ngenda kusigala eno. Iyo osooka obeereko eno. Nze sisobola sigala eno. Ate waki tosobola? Ate kati ani ayamba ku maama ku manda. Manda bujo obadde ogenda kusoma butaliyo ekigozi taliyo. Kisuule saagala onkabye maziga. Kisuule saagala onkabye onzijukize entuuyo zonna z'entuuya. Amajjajja olaba maama akola ebintu bingi. Kati mba nina omuyambako. Bw'omala okumuyambako n'ogenda okolola. N'onyo. Ate nywaki? Onywa omwenge ne bakuyita lujuuju mutabani wa gundi awo mu lujuuju tanywa jjajja sinnaba kunywako nze sinywa mwenge. Mbuuze taata. Ate taata yaŋŋambye dda nti onywa omwenge. Oyo omwana answazza ekitundu kyonna n'enswala ng'aninga gwe saasomesa. Omwana n'anywa omwenge yenna n'anywa n'atamira oluzungu alufuuyire luyita mu matu mu nnyindo mu mwenge. Jjajja tukimanyi nti nasoma. Kasoma omuntu eyasoma. Kati kimu kyokka. Maama sigalako naye omubuulirireko kyekyo ekyake. Ate weeyise bulungi. Ate nno nze nkuba munne. Mweyise bulungi. Jjajjawo okukolera ne ku mirimu. Kati jjajja beera bulungi nankangende. Tolina gy'olaga. Tolina gy'olaga.
Kisule toyina gy'olaga. Nawe tosobola kundeka eno wajjajja okimanyi tewali pulaani yaffe. Ne muddira omwana ne mumutuuma erinnya lya Kisuule. Ekyekyo. Kyana Kisuule. Nakubuuzanga kaakati obiraba byeyekola. Ssente ze wannyika mu ssomero kati yazinyika mwenge. Kaakati mu mwenge. Nakisuula. Okiraba. Anti kaakati kyagala kusuulibwa. Tokiraba? Tikisuule ekyana kinywa nnyo omwenge. Ate kinywa nnyo omwenge. Kale naye byebyo. Kaakati nno munnange ojja kubeerawo. Mama mbuyo akyaliyo okonzireyo ondeeti ntwaleko ku balugu akyaliyo. Yaligenda eri ojja kulaba gye bamusima. Kale mama. Naye wano tulima. Ate tukola emirimu so sitamini. Jjajja nga sisobola kulima okimanyiizi. Nasoma ate wasoma eno waliyo essomero. Enjala zigenda kwonooneka. Enjala ezo tonyuzinyumiza ojja kusoma kulima ojja kukola n'okufumba okutuusa lwe bali kuyita ku mulimu. Ye wasabawa omulimu wagusabawa? Ntambudde noonyeza emirimu wa wonna. Togiraba diguli naye sirabangako mulimu. Nedda. Jjajja omwenge si mubi abagunywa bagufuula kuba omubi. Nze nno njagala teeka kwegwisa. Kwata ebintu byosibe ogende wa kitaawo yakumanyiiza ebyo. Jjajja nasoma. Kati wasoma bucupa obwo obwokutte. Saagala kuntawaanya. Kwata ebintu byogende wa kitaawo. Kwata ebintu byo. Nsimanyi jjajja mutabani. Gende wa kitaawo n'akumanyiiza. Nojja nonyimbira mbu omwenge si mubi. Abagunywa bakola ki? Jjajja. Nkugamba ogende wa kitaawo. Abatasobola nakusituka. Jjajja. Omwana wange yaweerera. Yaweerera mu ki omwo? Nze nasoma nnyo. Tewasoma. Nasoma nnyo nefuna Watamiira oli. Guli wagokola gwakutamiira. Tambula sikwata ebyo tambula ogende. Itawo. Sijja gikuwa. Mami oli osanojja munange ali musanyufu. Kyogamba obadde oneesunga. Era mbadde njagala kujja eyo. Ngono mikwano gyange gyajjako wano nga giŋŋamba mwana gwe kikola otya nga bagala kulabako. Baawa. Bano kati mikwano gyange ne kati bafuuka ba Luganda ku kyalo. Yano be bangezeeyo be banyaniriza. Mu buli kimu kyonna tukwatagana. Banoonyezaako ki munoonyaako ki bo banoonyaako ki. Mami era nabagamba nti gwe wantuusa ku kino mami yegwe. Ababaana bano aban'empisa zo zoyina. Mami siyinza kubikula mitima gyabwe ne maki bali naye ku kyalo nga bwe mbalaba bajja sobola. Banaasobola naye ekikulu ekikulembera mazima. Ono munnamwe mumulaba bwali bwesigwa. Kwe kutuuka bino byonna byolaba byaliko. Mazima. Munaaba n'amazima. Munnamwe ono mumulaba yafuuka mwana wange. Lwansonga mazima gayina ono mwana ayina amazima. Obugagga buno bwonna bwolaba bwafunye gaali mazima. Mami webale kumukubeera naye. Waali wuuyo kati yagaggawala. Era tekibadde kituleeta mami naye kogenda obbawo emirimu banange mami ndi musanyufu nkwagala. Ekyo nkikiriza naye sooka weebuuze amazima banaagakola. Ekyobugagga mazima. Buli bw'oba n'amazima wano mu nsi buli kimu kiba kiwedde. Nange nabagamba bwe bajja ne magakasa amayumba mulabe n'ennyumba ono yagyezimbira ku ssente zize gaali mazima. Kati nammwe mube abawala abalungi ab'empisa abeesigwa mujja kuba buli kimu kiwedde bwe bugagga munaabeera. Ndoza tugenda tunuye ne kacyaye.
naye obudde nga buyise bannaye nasobola kunywa kyayi. Mami ate otanga kwekwasa munange kino kyendigago. Mami lekaleka. Ate kujja ekikomeza awo. Kati omanye emizenje kirabika bamugobye. Naye n'omwana alina amagezi. Jjajja yangobye. Ayinza okugoba obugobi nga tolina kyokudda. Luli wali abbaluguwe bwe yangobedde. Bwe yagobedde? Naye gweotegeera gweolina amagezi. Yagambye wamulya nnyo n'omulya. Olina amagezi. N'omulya. Otegeera? Kati yangobye nagaddayo wakitawe. Omugambe si kyekyo naali. Naye gweolabye maama wo taliiyo. Omanyi atera okulimba. Abakusangawo gwe. Maama wo abakusangawo gwe. Naye mwana gwe lwaki onkabya amaziga bwo? Lwaki onkabya amaziga bwo? N'okabyaga buli lunaku amaziga. N'otabala mu ntuuyo zange zonna. Mbonyeebonye okuba nga omuto. Neetunda buli kimu ekyange kyonna osome. N'ozala bwetamira wonna. Nasoma emirimu negibula. Kati ate nkole nti nze mukolako omusitula. Kisungu. Yamanyi. Ate taata kiki? Atunga deka. Taata nawe obimanyi. Obimanyi ebyajjajja. Jjajja muzibu nnyo. Wuno todduka. Mukwate munyweze. Kisule. Nkubye Kisuule bamutikira kunywa bunyindo. Ani? Oyo kisuule wa. Amaina omulimu ogwebbe. Egwe biki byoyogera? Mulimu ki? Ogwokubeera ali mu bbaala n'abiranga atamira butamiizi. Bwe bamala omutikira yafuna omulimu mu woofiisi emu nawulira taata wangamba mbu simanyi akolera wa. Kisuule gwoyogerako mumanyi. Olabika tomumanyi. Genda ali mu bbaala oba anaakubulawo. Okunywa obunywi mu malwa walagi agwa ku kkubo. Nkitegedde. Nedda engeri gwe gy'otaasoma. Ate kati n'abaana bo wabaweerera ne bigaana ne bafuuka basibu. Kati sigano n'omuwala yafunyewo ku busente ate agenda kufunira ddala aweerere atandike n'okukozesa baminisita n'oyo kisuula ajja mutwala atandike n'omuwa emirimu. Onatamanyi wadde agamba okusoma labira ku kisuulo. N'abaana bange obwonoonye bwe basiiga obusiru bwo n'obawuttaaza abaana bange. Kati oyagala omuwala akuleetereyo kaki? Muli muti eyo. Mujeba. Banayi mukulika eyo. Anti tutuuka waka n'ekisuulu. Tutuuka waka batugamba nti Jovia ne Sala bagenze Kampala. Tusanzeewo muganda wange. Ono gundi mukulu wa muntu. Atugamba bagenze Kampala, bagenze Walugunde yakagga wala biki. Nange twagenze. Gaya amaka n'ogatuukako. Omusanze ali ati. Oli muleke n'omuleka. Mugaga. Okunyirira otuuka n'ala n'okubula. N'emmotoka ayina. Atuusa ntuuse. Kati kiri kyendimo. Mbadde njagala bwemu. Mututwaleyo. Kati mutwale. Kisuule munammwe wuuno yasoma. Mutwale tulabeyo. Kati si kikulu. Tumusaba namwe mirimu. Tumusaba. Baba wadde. Kisuule. Batuwadde. Amanya amasano. Kitaawo. Ombongesa. Omulabi abaana balina kuzira aleeta ambonge nze kitaawo obongesa kati bano ddala ate naddala akati Kisuule olaba bwogenda okuwona walagi Kisuule olaba bwowonye Kisuule asobola Kisuule amatosa okuba walagi kakati mutulagire tugenzeyo tutya mututwala oba si kikulu nambala si naye anaakwata akwatirawo oli muna bizinesi ayinza gikwata mugirina mwagifunye atuwadde amanamba g'essimu
Kugembe feje tuliko. Kisule wachosanyuka. Kisule wacho webaza banno. Bebaze mutuwe namba. Oli wa amazima agikwatira agenda kikwata Zimbabwe. Funa wo wandi. Esimu yenyu. Eno kusimu. Wandika. Kuna wo wandika. Bana kate. Mchamusoka kwogera onakope namba. Yini. Kisule kakasa ndifo sikati kakasa ndifo anagana Zezo. Bana mwegendereze. Kisule jakujijeko kwata wazo tukwata bana bange mwebale nyomo balire dala afuna omulimo Kisule tugende nakati tumuleseyo jali olinya takisimu tugenda kuba Kisule nga tumaze okunaaba tumala kunaaba Kisule Kisule tonywa mwenge kale bana katweyune ne wenywayo akulukumisa tugende bana emukulike mwebale nnyo naye mwebale nnyo kale okwata bintu by'abantu malaka kutu kati omumanyi osobola obusi Alika lunyavu bulungi. ate bone batuwa ebyokulya tomalaga tufobiika nina abeeno kodi kale Sasa palaba kale nyabo banange mutusulidde ku mwoyo kalibu tujje muyingire eyo mujje tugende mu nyumba tugenda wa eno kalibu mungi Kisu ndamukwani ngatekereko wali wansi Kisu nakugamba henga tusigala wansi biri byeri ku kyalo kyasama disease sigala tegedisa amma tusonyiwe mama za kusonyiwa ndamukwani wali bizibu tule nedda kalibu mu nyumba ngatatuutese wakuzeseegeri wabwe bajja kuzidde vayo ndamukwani teri waliwo asikali asikali wali agenda dukuma mbireke waawo nedda tasobola muziteeka wansi zibeerawo wazitwala kale karibu mutano ngakutawanya okimanyi okusanyuka ko tekugenda kuggwayo kubanga twakatuukidde wano oli musanyufu naye webali kuba muntu w'abantu kubanga banange tulidde tunywedde kwegamba fena tubwegedde banange naye webale nnyo naye sooka oliddeko wano kyogamba wowo banange wano wona wange mukama naye lindako banani katonda ngaakola ebyamagero mukama wabeeredde omulungi era Kisule webaze nnyo Katonda Kisule wabeeredde ekirungi ennyo nti kati amaze Kisule omaze Katonda wabeera bwe anti ono ye Kisule yasoma basalikan economic sisi yasoma nnyo kati ono
mwana wa kojja wa Kisuule mbeera nabo ayita maama wo wewange mama Kisuule senga oyo kati ono ye kyemumanyiiko kati abaana bano bwe bajja bano joviya inda konyinyonyola sokulabe Kisuule walaki si walaki wamma kakati ono omwana golaba asobola ono nga wamuwadde omulimu gw'obwasikaali wano oba omaze tewali mubbi asalawa wano oyo bagenda kuwanze asitula kakati ekirala lindako Kisuule wasoma ono Kisuule ate baŋŋambamu waliwo ebikutawanya byamataka byaki biki bwe nabiwulira nagamba taata watuleete taata wo n'alema nemugamba mbuzaabuza akola kibiki Sokolin ate yasoma akacupa mbale nywaka leka nkikube ziwayi yakalese abadde alese mwenge kasoda nedate soda bino akacupa kasoda ziwayi yakalese soda tubiveeko ebyo kuba kati kakati ono engeri gye yasoma ennyo kale netunonyako emirimu egigaanagaana biki bingi ofunze twagala omuwa omulimu bonna ate era nange egubaawo ngeri gyembadde enkoyemuko ku asikaali oyo kati wawuta abatabaddeewo kati mbadde sitegere nti namunona wabweru nze kuwulira nga mpulira ayita nezo oba bayita asikaali nantumayo asikaali yafuna obuwalawala wano awo takyabeera waka kati manega mwesonyiwe kati noba asikaali ayinza kati ate ono ettaka bino ebikutawanya balooya ono oluzungu alimanya afuwa oluzungu ono ebyoluzungu afuwaalimuwadde olamuze onalimuwadde omulimu webalire ddala obuzibu bwono buli bumu nga sirina gwa bbaala nasoma ate nkola gwa bbaala nabadde muweereza bwa maneja ku bbaala naye ate nze sirina bbaala sobola kukola mu bbaala mugyebale kakati munange twaliiseemu naye nga bwenkunyuyudde ekituufu kiri nti tuli wa tuyine ennaku ku mutima senga ziwa nanange mponyirira olaba mukuliko olugendo sembere wano mwana wange mukuliko olugendo oli otya muko webali mukuuma olabika bulungi mundi wange ono ali atya anyirira n'okunaaba kakati maama ekituleese nga wewatuwa omukisa n'otwala ziwoona mbadde ekyamazima nzize kwegayirira Kisuule omuddiremu omukiweere ku mulimu kuba ali bubi kati omwenge ogwo tugenda kukola tutya kuba kati nabo obuzibu bujja kuba bwa mwenge anti nze nina kyenteesa ajja alondelonde waneoka bwebigundi mu lujja waneeno mu kompawundi gokoye anti nze ndi yali ku geeti wamma kola bwoti olizi oyasoma gondi Kisuule yasoma nnyo ate bwe nawulira taatawo ng'agamba nti obeerako n'ebintu ebikutawanya olusinga byetaagamu ate bya luzungu amakooti ebyo ttaka lyewagula biki ebintu bwe bityo neŋŋamba oluusi oleeta ttaani z'ebijanjaalo ezo zeetaaga revenue eno zeetaaga biki bwe bityo neŋŋamba awo Kisuule waalina okukolera ddala awo kati luli saafuna mukisa nnyo gukunnyonnyola kati bwe naseeyo maama we ne mugamba nedda tugende nga ffe abantu okuba sikobyo okulire ku kyalo nga tukulaba wadde kale tewasoma naye tubadde era nga tukulaba Kisuule abayisengakaawo ng'agenda kusoma maye yasoma nnyo
nnyo yasoma n'asoma y'oluzungu n'ayita eno n'agenda paka wa wuuyo ku lusozi eri akasozi akemake akawanvu ne bamutika diguli ku butebe nemuzitowako era yali ezitowa nezitowa n'amagezi negatuliramu negalowooza walaki ate oyogedde ensonga ate oyogedde bubi nsonga bamutika nagamba diguli ezo zimanyi ozitowa bamutika diguli nga nzito ate bangamba mu diguli gye bamuwadde ye bansali nti eba ezitowa ezo ezizitowa yazitowa wamma eyo kati yasoma naye bwomuwa omulimu asobola okuyamba naye kati omulimu gwe yali badde afuna singa abadde nti nina ku bbaala n'afuna ku mulimu naye kati mu nnimiro omulaba otya nga tumutadde mu byennimiro asobola obikola fuka maneja waawo kati nze nimye mbadde mu buloka nimye ekyalo kyonnadda sitageza kulima kubeera nga ye maneja w'ennimiro ziri positera beerayo mba bize kusuubula twala bintu ffe tetufuddeyo kasoba nga omuwadde omulimu ekyo tekirina yasiwandika bakozi ate ekyo kyenyininyininyini nga muwasede nga sasula bali abakozi ekyo kikola kati awo mujja kumundeetera muwandika ebitabo tulabe tugenda okumukolera bweninawo kati esaawa eno gwe guliwo naye temusikana ku bbiri kati mwebange ate muli mikwano gya mami wange basagala tukole bwetu tugende Kisule tumuleete tukomawo mama tuyambe tovaawo tukomawo katikati tugenda kufuna wano gundi eno basi kati eddayo etuzeeyo mangu nnyo bwe tukali tulinyeka boda boda tukomawo kati tugende mama katuwerekereko obana maliriza eri olwoti tubawerekerako talina buzibu mwana mulungi banange nyino babatuuza ku basi batuusiza ali ku luguudo bo ne balinnya ne bagenda naye basanyufu era muko tutuusa ali mu kkubo nambuuza mbu olya biki ng'onyiridde ndahira walaga ntulye ku doodo doodo nyinza omwogera doodo namwerabya mu kyalo tulyankoko byonna nembimusomera nonzaaga nerabidde batuma njagala kubutula ku doodo nendyako gwenoli enyama zo naye olaba Kisule twali mufunidde wange Kisule wali mufunidde omulimu bw'aba afunye omulimu ebyomwenge abita kuba twaliyo mu kyalo notuba tukola kale tulimalimako mu kyalo tanywa mwenge agwesonyiwa naye kimanyi tuyinza okumuleeta ono ng'atamidde okyoenda ti obajjidde wano enuma ng'ali mu bbaala guli guba muzimu alabika yabita omutanywa omwenge guli guba muzimu ndi mukambwe nnyo leero oddemu ebyekisiru byo sisobola kunywa onywedde nze kulya kukulyako kisula omuntu okukunya tewali nniimu tewali nniimu toyasamanyi naye kasita omulimu gubaawo ekyokulala olaba sazze nakacupa sazze nako jasita empale egwa anti kwati ogwewala gyakusonsomade wena nempaliso zikyakutuuka tugende
Mwana n'omugamba tono. Akasige. Tusanyusa okubalaba. Kale. Mukomyewo. Tukomyewo. Ziwa. Sebo ziwa akuma wano. Nayenza yasoma. Oba diguli yabiri. Mukomyewo. Tukomyewo mukasi. Muzamutulira kwetu. Tosobola kufunirako mukoddomiwe kuti mukojangu otule wano. Tegenda tuula wano. Tegeza akatebe newe kaddayo. Ayagala wano. Ayagala awo. nange muli mutemkwano bulungi ffe boolaba tetuyingidde na muntu tutuuse ne tumuyitirawo tugende kyovolaba asige na mubbaala seza genda akacupa ako kaali kaziwa yali akazanyisa nze bamanyi sinywa mwenge nze sinywa mwenge munange bwetu kati era nga bwetunyonyodde nga mama weera yagize yabadde gino gwe badde ngambye mutwale koye nti nze somutwala zeka nawe tugendereko era tubadde awo ayinza ogibala ku mulimu gwange atoleeraako kwama y'amaanyi eyo ayinza ogitema ku musaala bamujagenda nayo deni mufumbe kakati gekisuule omukyalo ono yeyakuwadde omulimu era omukyalo ono tuleese Sikovia lwaki muyita mukyala anti kati munange yes waddenga munange mukadde waddenga mukulidde ku kyalo nga tubalaba nga temusoma mupakasa naye kati saawa era tulina kuyita ekyo kakati omwana ono nga bwe twakunyonyola mutowo muganda wammwe kakati yensonga lwaki tukoze ate mwana wange obeere wampisa tokwata ku ssente za mukamaawo ngomanyi obona omwa bukadde bumeka omwezi gomanyi niwe omwa bukadde busatu tewalitawo oba bubiri mwafunidde omulimu wano ogwa looya guli gwe twali tugambye omulimu afunye era togenda kukola wano temusobola kukola babiri wano muyinza obutakwatagana nimuda mukerere biki naye obwamanejo naabusobola kwanyina omuntu ngenda okuula ogwe maneja kati ngenda kumanejinga nnyonyizo emirimu gwakolako okola kwakozi naye ate kiri kyogambyemu nti bajja kunenenganawo oyo omulaba ne bwabadde nga ababeera mu kyalo nga ne bwaba atamidde oli yamusitula n'amukomyawo waka bamukuba empiga mwayiriza bakacupa nga teyakajja musawo ngandaba kati ye gwe bakodde ogwa maneja kiwedde kati ate ekira teweerabira ettaka lyange nalimalawo lyonnaku lumu nendisomesa ojja kutuuka mu bwamaneja obwo otwerabira maama woyo omulabye atunze amanda maneja waki twagala nju twagala tuzimbira maka ettaka twalimalawo kati tunina ekibanja ekirala kati ofuna obukadde mumeka obukadde buna naye nga sente zenkuwa gwasasula abakozi olina okubeera n'ekitabo nga kinene ng'osaamu abakozi gwambuli olina abakozi bameka era nga bwenkunyonyodde era nga bwenkugamba munnange omwana twamunyonyodde obwamaneja era kati netugamba gomanyi omago nasobola obwamaneja ogenda kubeera maneja nga gwakola ku byennimiro akusobolera gwabasasula ati njagala obeere n'empisa owulirize mukamawo naye nga gwe maneja wamunimiro obwamaneja naye nga ogenda kukola ki mu nnimiro gwe maneja wamalimiro munimiro tekikusanyisiza kufaamu
mundesawo walagi wange muzze taata wange yalima tulina ennimiro ewaka muzze kubaala omulimu gwa maneja tugenda kulima kuba mijase oli maneja ndosoola babyembadde mbagamba walagi eno manejinga ennimiro zo nasomera nnimiro Kisule awo sigenda basobola awo sibasobodde naye ago mazzi mwenge towulira walagi waawunya siwalagi mazzi ago mazzi yagalesenga mulaba nze nogolaba ndina mulokole naye maama walagi mama wange omwenge gwe nyininyini mazima si mwenge tannanyoyo gwolaba oyogerawo okyawo tusaasire busaasizi omwana omuwomu mwangambye wabula tenamu sigenda basobola ge mazima wangambye tagenda kunamukunywa mwenge yaguvaako biki sikovia nkunyonyodde omwana mazzi galeese mu kacupa kale agende n'amazzi mangu kati kunobadde oyinza okuma muno omulimu oyo omwana mukyalo muliddenga amapeera kale mubadenga tamusoma naye nga yeekwali awo biki byonna nosobola okukozesa mutamiivu sijja musoba kuba n'emirimu zijja mulema ajekola naawe ajekola sigenda basobola wakati wewola gimwe nyininyini wangambye takyanywa mwenge wadde kati ate buyaza tamini sikovia nkunyonyodde mazima mazzi omwana gazzenga anywa tukana abage mugenda musanga muvaala sibula abage nga muva wano nga mwena mundeetera sikovia ogambye wakoma mu kirasi ki ogendamu nawe byakirasi bireke kuba bintabudde ebyakirasiiso nga simuwadde ogendamulimu oba togendamuwakati otumaliddeoleka nkubuulire oyo omulaba gwe nnyoko mulogo yakuloga toyina kyewali osomye naaka muli ku mikisa gy'abaana baffe musiranya esente muzeddiza musirusiru gwe n'otumalira obudde gwe n'otumalira obudde neziwa mugobe oba mugobe mugobe yakulira wano ejanja bino gasiya otindikirako labe abalogo muli balogo mubagagga bw'abaana baffe nyoko bwe yateeka wano yitako genda wakulira wano genda okwata ebibyo tugende yiyo kwata tugende olaga wakola nnyo kyamanyi omwana anywa amazzi wakola nnyo olwo ololiwa amaanyi obutasoma okokirabe owulire ennaku kubanga yasoma mulaba amalogo gakka awulire ennaku kubanga yasoma ate ye tenasoma tewasoma gasiya tumalira obudde singa ne buloka zaffe